kaga Professor Paul Benson Sibambi oluva mu kweleza bange dena misawe kyabyenjigiriza da kusetendekere makerere yayingira isawe kyabyobufuzi byalondebwa nga minista abakozi ba government ekifo kyamanu ebanga lya myaka ebiri n'atwalibwa minisitule byenjigiriza giyajibwa okubeera sa minisita w'eggwanga ekifo kyabeeramu okutuusa mu 2011 yawummulira nga wafiiridde abadde kakiiko akeebuzibwako ensonga ez'enjawulo akamanyiddwa nga Elders Forum. Yaliko omumyuka omukulembeze eggwanga Professor Gilbert Balibasika Bukenya agamba nti Professor Sibambi esiga obukulembeze yagiragirawo ng'akyasomesa ku ssettendekero Makerere. Debate gye yakolanga okuteesa kwe yakolanga nga tuli mu Senate ng'olabiradala omuntu yali ayagala Makerere, ayagala Uganda, ate ng'ebintu byateesa byali bikulaakulanya nnyo Makerere yabasi. Era nze namwebuuzangako ng'atera n'okujja mu medical school okulaba ebintu bye tukola. Ayina amagezi mangi ate ng'amanyi n'okutawulula entalo. Bukenya agamba nti Sibambi bwe yalondebwa okubeera minisita abakozi yaweresa omutindo omulungi era yateekawo omusingi minisitule eno kwetambulizibwa n'okutuusa olwaleero. N'agenda mu public service n'alwanirira bannange mbabuuliremu okwongeza omusaala ba civil servants ne batikya. Omwami Sibambi yakiyigira nnyo. Olumu twali era mu kabineeti nempulira nendaba nti ndowooza Nsibambi kuluno abivuddemu. Yalwanirira nnyo omuntu okufuna omusaala oguwerako. Era bwe yavaawo nali manyi nti era ndowooza pulezidenti amukyaye amugobye. Ono agamba nti kimu ku byatayinza kwerabira ku Nsibambi y'engeri gy'akyusamu ekifaananyi kya paalamenti mu kiseera ng'alondeddwa ku bwassa minisita. Wamuwa prime minister parliament nechuka kuba yajanga mu parliament ku time olunalindi vice president naye ku time nero twabiranga mu cabinet nga tukyagala okweyongera agamba nti no ku saa 8 nze ngenze muki mu parliament. Nalwana nnyo mu parliament okulaba tibinti bya government biyisibwamu bulungi. Wabiranga wabo opposition nga babuuzabuuza ebintu by'okubuuzabuuza abantu nga yabiddamu bulungi. Omunene namugamba nti gwe tukyali technical crat politician oliriyo politician nandi asaga kugana liyo politician is wonderful man. Profesa Bukenya agamba nti Sibambi mubyobufuzi abadde muntu abasinga gwe batandinako obuzibu bwonna na mutawaana mu bbanga lyamaze nga aweereze eggwanga. Nsibambi yali muntu wa bantu, tayita ku muntu, talina gwe yalinnya ku kigere. Tusula mugamba nti yakuba omuntu oluyi, tusula mugamba nti yajja n'anyakula ettaka ku gundi. Ebyo bibiyita birina. Tiyata ku muntu kwegamba ebibi ebyo abantu byogera nga boogera ku balala tiyabirina n'aba opozisoni yabayitanga. Ono agamba nti obukujjukujjubwe nga ze mu byobufuzi bwe bamusobozesa okusima tuka ba mafiya abali mu gavumenti ya Pulezident Museveni mwawerereza okumala akabanga. Nsibambi teyaliko mukoona erirwanyisa ab'obufuzi abalala. Ye yali street siri mulonde sirina kugenda mu constituency kwesimbawo okukola ki kwegamba nga talina amulaba nti ajja muyitako obafuuke pulezidenti w'ensi. Ebintu bino ebimu byemulaba ffe bituba tuyitayitamu ono n'akukuba ono n'akukola ki n'ayogera bino byonna biba ebisinga biba bigule. Omulambo gwa Professor Paul Benson Sibambi oluvannyuma lw'okugibwa ku paalamenti olunaku lwajjo ku bbalaza ssabbiiti ejja kutwalibwa mu maka ge gye gunava ekeera gutwalibwe ku Tweke Namirembe okusabirwa ate kawungeezi atwalibwe Buloba gye bagenda okumuziika. Robert Neswe Kayongo,
Be best fine na gambuzi.